Oludda oluwaabi olukulemberwa Meeja Rafael Magezi lutegeeza kkooti y'amagye etula e Makindye lwemalirizza okunoonyeza ku misango ejagula ku mubaka w'e Nakawa Michael Kabaziguruka ne bannaabalala 25. Truma, bali asubuhi. Sio mbili. Juwanja. Arova. And I will fix a day for hearing on this matter. Jina kuliko ogw'okulya mu nsi olukwe n'okwagala okumamulako gavumenti nga bakozesa eryanyi nga kigambibwa nti baagiddiza mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Meeja Magezi asabye ssentebe wa kkooti eno Lieutenant General Andrew Guti emisango gino gitandika okuwulirwa ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi ogujja. Kigaibwa nti abawaabi b'emisango baagiza wakati w'omwaka gwa 2018 ne 2015 mu bitundu okuli Luwerwa, Kiso ne Kampala bwe beetaamu mu nkuŋŋaana ez'okutaataaganya ebyokwerinda. Munnamateeka Yigini Kabagambe awolereza omu ku bavunaanibwa ategeezezza nti musanyufu olw'oludda oluwaabi okumaliriza okunoonyeza ku misango gino olw'ensonga nti abantu be badde bakandaaliriziddwa nnyo. So kati ndi musanyufu olwaleero nti omusango ugenda kutandika mu General Court Marshal. Bakkiriziganya naffe nti bagenda kutuwa buli kimu kyonna kye bagenda kukozesa mu kkooti nga 8 omusango gutandika. Ssentebe wa kkooti eno Lieutenant General Andrew Guti alaze ennaku z'omwezi 8 omwezi ogujja okutandika okuwulirirako emisango gino. Judith Nalugwa ne David Sekayombia bye bakusakidde eggulire lino. Bukedde TV.